ekibiina kya NRM kitandise okusattira wakati wa Geno Muhoozi Kainerugaba awamu ne Geno Museveni. Waliwo okubuzaabuzibwa kungi nnyo okutandisa okubeerawo naddala mu babaka abali mu kibiina kya NRM. Ekyapa ebya Patriotic League of Uganda ebyakamala okuba nti nno byanjulibwa, NRM tebamanyi bulungi oba mwami Museveni anajja kukaluluuka ballot paper. Era okukakana ng'olunaku olw'ejjo twategeezeddwako nti mwami Museveni yayise aba Central Executive Committee oba boyinza okuyita aba SEC ensonga zino bagezeemu okuzigaayagaayamba zimulungule ate n'oluvannyuma bakole okusalawo butya ekibiina kya NRM mu kigenda okugenda mu maaso nga nabo we beetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Okusinziira ku ebyo bibadde bigenda nga maaso ate nno munnange abali ku ludda oluvuganya gavumenti be babadde balabika nga abalina okweruŋŋana, wabula ate ne mu NRM birabika okuba nga bituuse. Nga bwe nkutegeezezza nti ebibinja bingi nnyo ebiri mu kugezaako okulaba nti obuyinza obaolyawo busigala sayidi yaabwo. Ebya Hadija Namyalo, ebya Jajja Tova ku Maine omalako, ebya Patriotic League of Uganda nga bineeno byo bikulemberwa mutabani wa mukulembeze Geno Muhoozi Kainerugaba, byonna birabikanga obaolyawo munnange bitandise okubuzaabuza ababaka. Jukira nti no mu kugulawo Patriotic League of Uganda waliyo abantu bangi nnyo aba NRM, ababaka nga kwe kuli ne ba ministers ate era n'omu ku bammemba abatula ku SEC omukulu ayitibwa Captain Mike Mukula, in fact ye yalina omugenyi omukulu mu kugulawo ekisinde kino. Era ngenda kuba nkunnyonnyola ne Daudi Kabanda bye yavuddeyo okuba nti nno annyonnyola ku ki ekigenda mu maaso mu Patriotic League of Uganda, era nga bagamba nti kyo si kibiina kya byabufuzi ate si pressure group. Nja kusaba weekuumire bwekumize ku Point Media UG ate nno munnange ogumiikirize tusobole okugenda mu lugendo luno nkunnyonnyole kiki ekiri mu kugenda mu maaso mu kibiina kya NRM. N'ebya Geno Kahinda Otafiire nabyo tubiruuliddeko era bibadde nga bibeerawo, naye kennyini yabaddeyo mu SEC meeting ng'agezaako okulaba nti nno obaolyawo naye amulungula ensonga butere zigenda okuba nti nno zikolebwako mu kibiina kino ekya National Resistance Movement. Nkwebaza nnyo akyekumidde ku Point Media UG nga tulina okuba nti nno tugenda mu nsonga zino zonna zonna. Yagasooka nkwanjulire Haji Haruna omusomi w'edduwa omukulu ono mukoneko, oba nga olina ekizibu kyonna kyonna ku namba ezo z'olaba ku sikuriini yo ate nno munnange tojja kwejjusa, katusooke tumuwulirize atubuulire kikyakola butya bwakikola ate nate tulyoke tugende mu maaso ku nsonga awamu n'okubuzaabuzibwa okuli mu NRM nga twetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Yenze Haji Haruna omusomi w'edduwa asangibwe bulumagi ku luguudo lw'ejjinja kola ku bintu eby'enjawulo nga muli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo, kola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olidde ebizibu mu mukwano jangu gyendi neyonera nsobole okumalira ensonga. Kola ku mikisa egy'emirimu, kola ku abo abaagala okugenda ebweru ng'okozesebwa abajiini, okozesebwa saitwani, ebyo byonna mbikolako. Osobola okozesa ennamba z'olaba ku sikuriini oba okuweereza obubaka ku WhatsApp. Obuvuyo wakati wa mwami Museveni awamu ne Geno Muhoozi Kainerugaba nkutegeezezzaako nti buno bulabika bweyongedde okutuuka ku ssa ekyokuba nti abakulembeze ab'enjawulo abali awamu n'ababaka ab'enjawulo mu kibiina kino ekya NRM ekikulemberwa Geno Museveni babuzaabuziddwa wa we balina okuba nti nno badda. Wabula okusingira ddala olutalo luno lutandikidde wa Geno Kahinda Otafiire okuva omwaka guno egwatandika alabika ye yeewaayogezaako okulaba nti abuusa bannayuganda awamu n'okubalaga nti ekyokuba nti Geno Muhoozi Kainerugaba ayagala kujja ku bukulembeze bw'eggwanga tekiri feya, si kya bwenkanya eri bannayuganda mu buli ngeri yonna, lwa nsonga bagumiikiriza mwami Museveni okubafuga okumala kumpi emyaka 40. Geno Muhoozi Kainerugaba awamu n'ababaka abalala anga Barnabas Atikansimire nga Alihaji Naduli bagamba nti Geno Muhoozi wabanga ddala kituufu ayagala kwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga yandibadde akola ye ng'omuntu, n'alaga bannayuganda nti alina obusobozi, alina entomo awamu n'ebisaanizo okugezaako okulaba nti nno abafuga, so si kozesa mukisa olw'okuba nti ye first son n'olw'ensonga eyo obukulembeze asikire busikire. Geno Kahinda Otafiire agamba tebagenda mu nsiko
kuba nti nate wabeerawo obukulembeze obw'okusikira wabula bagenda mu nsiko okujjako Dr. Milton Obote demokrasia mu ggwanga erya Uganda asobole okuweebwa ekitiibwa. Ebyo nno bye bimu ku ebyo byasobodde okuba nti nno ajja ayogera enfunda eziwera. Kakati nno kino akireetedde ddala abamu ku bakulu abali mu Patriotic League of Uganda okuvaayo okuba nti nno bamuddamu era ng'abamu ku bo babadde bamuzzaamu busungu ate ng'abalala bagezaako okunnyonnyola bikye bakkiririzaamu erya butya bwe kirina okuba nti nno kibeera. Captain Mike Mukula eyali omugenyi omukulu mu kuggulawo oba mu kwanjula ekisinde kino ekya Patriotic League of Uganda ye yavaayo n'agamba era yali on record we yali ku mukuto gwa CBS ng'agamba nti ensonga yokka ejja okukola amakulu nga General Museveni avuddeko era omuntu yekka yekka alina ebisaanizo ebimala amanyi revolution bw'etambula ate nga ye mutabani w'oyo eyakulembera revolution okuba nti no bajjako Dr. Milton Obote General Muhoozi Kainerugaba ye yekka akola amakulu okudda mu bigere bya mutabani bya kitaawe General Museveni. Okusinziira ku Captain Mike Mukula newankubadde atuula ku SEC board agamba nti ye ng'omuntu akkiriza bulungi nnyo nti kino kye kituufu okuba nti nno kikolebwa. Kakati nno mu kisinde kino ekya Patriotic League of Uganda bukyanga bakyanjula bakiyisa ebintu bya njawulo. Mu kusooka bannayuganda baali balowooza nti kibiina kya byabufuzi ekyo ne bakyegaana. Olwaddako ne basobola okuba nti nno bakiyita pressure group ekyo ne bakyegaana. Abalala ne basobola okuba nti nno bakiyita ekisinde kakati nno ekyo nakyo bakyegaanye era okusinziira ku Daudi Kabanda oyo amyuka omwogezi w'ekisinde kino yavuddeyo n'ategeeza nti Patriotic League of Uganda si mulabe wa muntu yenna naddala ekibiina ekya National Resistance Movement ekiri mu buyinza. Era bo bagamba nti baakozeewo era ekisinde kino baakiwandiisa nga civic organization kwegamba ekibinja oba organization ey'abantu ba bulijjo era okusinziira ku bo bagamba nti bagenda kuyambako bannayuganda mu kugezaako okulaba nti nno baddamu okwagala eggwanga lyabwe beenyigire mu by'obufuzi bamanye buti ebintu ebirina okutambula ate nno n'oluvannyuma oboolyawo awo we banaasimbulira okugenda ku bintu ebirala ebiddako. Wabula bagamba nti aba NRM si balabe baabwe wabula ate era mu kaseera ke kamu navaayo ne nkwerako wano video ku Point Media UG nga nkunnyonnyola nti ekisinde kino ne wekyali nga kikyayitibwa ekya MK Movement baali bayimiriddewo era ebiseera ebisinga ebabannyonnyola ebimu ku bigendererwa byabwe na lwaki basobola okuba nti nno bakolawo akabinja akagoberera General Muhoozi babiyimiriza ku nsobi ezikolebwa NRM. Abantu abaludde mu buyinza General Museveni yandibadde avaako corruption omungi ennyo nnyini ddala ali mu gavumenti ya NRM obubbi obiri mu gavumenti ya NRM enguudo mbi amasomero amabi amalwaliro amabi awamu n'ebintu ebirala ng'ebyo abakulu bano bye bazzenga boogerako era nga basinziirako okugezaako okulaba nti nno bazzamba na Uganda amaanyi nga balaga nti General Muhoozi Kainerugaba ensonga ezo zonna zonna ajja kuba azimaliriza. In fact nnaku z'omwezi nga 15 omwezi ogujja ogwa March oba ogwoyinza okuyita ogwokusatu abakulu bano baabadde bategeseeyo enkuŋŋaana sayidi z'e Masaka nga bagamba nti bagenda sisinkana abantu b'e Masaka General Muhoozi asobole okuba nti nate oboolyawo amanya ebibaluma awamu n'ebintu ebirala ng'ebyo mugezaako okulaba nti bakunga buwagizi bwa General Muhoozi Kainerugaba. We baali nga bakyayitibwa aba MK Movement abakulu bano ababadde nga bakifuula kiriya nga bagamba nti bo bali mugezaako okulaba nti nno bakungira General Muhoozi Kainerugaba obuwagizi era nga ne kyatuuka ekiseera ekimu nga bagamba nti General Muhoozi agenda kubeera ku ballot paper. Nzijukira bulungi nnyo omukulu Andrew Mwendo omwogezi w'ekisinde kino ekya Patriotic League of Uganda yali ku mukutu ogwa NBS era ali on record ng'agamba nti General Muhoozi ajja kubeera ku ballot paper. Kakati ng'ekisinde ekya PLU tukivuddeko era na biki byonna byonna ebibadde bigenda maaso waliwo ab'engombo abagamba nti omalako jajja tova ku main era nga bano bakulemberwa Hajjat Hadija Namyalo omalako jajja tova ku main. Ekisinde kino nakyo kimaliddewo ddala ebbanga era oluvannyuma lw'okuba nti nno aba MK Movement baabalukawo ne batandika okwogera ebya General Muhoozi okuba nti ye
standby generator ate twagenda okulaba ne bana abomalako jjajja tova ku main nao batandise okuyisa mba na Uganda gali era nga batandise okukunga obuwagizi bwa Mwami Museveni nga bamukubiriza ekyokuba nti no ate obolyawo ne ku ballot paper ya mwaka gwa 2026 abera ko nnyo lwansonga amavu amanyi ebisanizo awamu nembavu abirina bulungi nnyo okusobola okuba nti no akyatwala eggwanga erya Uganda mu maaso kakati akakuubagano wano wekali ebisinde biringa bibiri era banene aba omalako jjajja tova ku main babadde beweze nti ekisinde ekya Patriotic League of Uganda kibatuddeko abavubuka bangi nnyo era nga nabo bali mu kuteesa gezaako okulaba nti no oba olyawo batandika okugenda mu field bakole okukunga okw'enjawulo bakomyewo obuwagizi bwa Mwami Museveni. Kakati obuzibu buliwa. Twagambiddwako olunaku olw'ejjo nti aba SEC Central Executive Committee ng'eno y'emu ku organs ez'amaanyi mu kibiina ekya NRM era nga be bamu ku abo abakola okusalawo ku nsonga ez'amaanyi naddala butya ekibiina kya NRM kino okuba nti no kitambuzibwa era kikye baddako awamu n'ensonga endala eziringa ezo. Bano kigambibwa nti olunaku olw'ejjo lwatudde afeesezi ezimu muzimanyi bulungi nnyo kuliko Captain Mike Mukula atulabyeko Jeno Kahindo Tafire awamu n'abalala nga kitegeezebwa nti abakulu bano babadde bali mu kwogera ku nsonga ya pressure group zino ebbiri PLU awamu ne omalako jjajja tova ku main awamu n'ekyokuba nti nno ababaka abali mu NRM batandise okusala eddiiro abamu ku bo batandise okwewereza ebigambo ebisongovu nga tebamanyi wajja waakudda emabagekaawo Honorable Ssemujju ŋŋanda azzenga akyogera nti ekibiina kino ekya NRM si kibiina kya byabufuzi wabula muno mulimu bagoberezi ba Mwami Museveni abakola ekyo kyonna kyonna kyayagadde nga tebeebuuzizza lwaki bakikola era butya bwe balina okikola wabula Mwami Museveni kasita ayogera bo bagenda bugenzi maaso nakuba nti nagoberera era gye buvuddeko yavaayo n'ategeeza ng'agamba nti singa lumu butya nga Mwami Museveni abagamba nti kakati amuwala we Patience Natasha yalina okuba nti nate agenda kuddako ku bukulembeze era ojja kulaba aba NRM nga batandise okutambula nga badda sayidi eyo wabula ssaawa zino engeri gye kiri nti nno Mwami Museveni tavaayo kwogera kikiriwo era ani agenda okuba nti naddako mu kalulu k'omwaka gwa 2026 aneesimbawo oba mutabani we yaneesimbawo Ssemujju ŋŋanda agamba nti awe wavudde ate nno munnange obuzibu kubanga abakulembeze abamu aba NRM baagala babeere safe era basobola okuba nti nno basigaza ebifo byabwe wabula okusigaza ebifo ebyo tebamanyi oba basigale mu NRM ewa Mwami Museveni oba bagende eno ewa Jeno Muhoskene Lugaba lwa nsonga nti naye waliwo obusobozi ekyokuba nti nno yayinza okusikira Mwami Museveni. Nga tukomyewo ku nsonga yaffe eya SEC abakulu bano kigambibwa okuba nti nno ekisookera ddala baayimiriza activities zonna zonna ezibadde zigenda maaso mu kibiina ekya NRM era olunaku olw'ejjo kibasobodde okuba nti nno boogerako kwe kuyimiriza events zonna zonna eziri mu Patriotic League of Uganda eziri mu omalako jjajja tova ku main eziri mu kibiina ekya NRM ababaka ab'enjawulo abadde bavuddeyo okuba nti nno batandika okwetegekera akalulu k'omwaka gwa 2026 bonna baabayimiriza paka ate bwe banaddamu okusisinkana oboolyawo basobole okugenda mu maaso n'okulaba nti bakola okusalawo ku butya ebintu bino ebigenda okugenda mu maaso wabula ebyo byonna byonna nga bikyali awo ebibuuzo ebikyali mu kugenda mu maaso ani agenda okujja ku ballot paper era still nga nzizeeyoko ku Honorable Ssemujju ŋŋanda kati ninnyo Honorable Ssemujju ŋŋanda jjukira nti nno mubaka wa FDC newankubadde yategeezezza nti ekibiina kino agenda kukivaamu gye bujjako mu maaso awo nga constitution emukkiriza wabula mu kwogera ku nsonga za Jeno Muhoskene Lugaba awamu ne Jeno Yoweri Kaguta Museveni Ssemujju ŋŋanda yavaayo n'ategeeza nti Mwami Museveni asobola okuba nga yali emabega wa Jeno Muhoskene Lugaba ky'ova olaba tavaayo kubaako na kyayogera kumuyimiriza oba kumuwagira kukola ekyo kyonna kyonna kyakola era agamba nti guno si gwe mulundi ogusoose Mwami Museveni okukozesa omuntu nga nnamba 2 okugezaako okulaba nti nate abuzaabuza bannayuganda era abawuddiisa
yatuwa example ya Eliya Kategaya omugenzi nti oyo mwami Museveni yagendera ddala maaso okumukozesa bana Uganda ne balowooza nti oba oliawo yagenda okumusikira nga avudde ku bukulembeze wabula ekyo tekyasoboka n'atuwa n'ekyokulabirako ekya Super Prime Minister Right Honorable Amama Mbabazi ebiseera ebyo we yali ow'amaanyi ennyo era nga Abannayuganda abamu balowooza nti oba oliawo eggwanga lino alifuga ne mwami Museveni kigambibwa n'okugambibwa nti waliwo ekyatuuka ekiseera nga mwami Museveni okusalawo okumu okw'amaanyi mu ggwanga akulekera Super Prime Minister Amama Mbabazi akukole era n'okuteekateeka kabineeti awamu n'ebintu ebirala byonna byonna wabula era nakyo twagenda okulaba nga kyali kiwuddiisa Amama Mbabazi n'atuuka n'ekiseera n'agobebwa mu NRM mu kalunga tugenda mu kaluku mwaka gwa 2016 awamu n'ebintu ebirala ng'ebyo Ssemujju Nganda agamba nti Museveni saawa zino kisoboka okubanga ali mukozesa gino muhozi kaine Lugaba nga decoy wabula ekyenjawulo ekiriwo ku bali ababiri b'ensoosa okugambako ku mugenzi Eliya Kategaya awamu ne Super Prime Minister ekibawula ku General Muhoozi Kainerugaba Lugaba kikwe kuba nti General Muhoozi Kainerugaba Lugaba ye wa musayi era mutabani wa mwami Museveni kyova olaba ku mirundi giri ababaka aba NRM tebabuzaabuzibwa woye balina genda batandika okugoberera Amama Mbabazi oba basigaleyo ewa mwami Museveni batandika okugoberera Eliya Kategaya omugenzi oba bagende oba basigale ewa General Museveni wabula saawa zino aba NRM nabo babuzaabuziddwa lwa nsonga bakimanyi bulungi nnyo nti General Muhoozi wa munda ekitegeeza nti walinza okubeerawo possibility ne weebeera nti ninnyo okuba nti nno General Muhoozi asobola okufuuka omubaka omukulembeze addako mu ggwanga erya Uganda kyovula abantu ne mu kuggulawo oba mu kulonchinga Patriotic League of Uganda ababaka abawererako ddala ekikumi kasolo huyo mumulaba awamu n'abalala bangi nnyo ba minister ba state ministers ba MPs awamu n'abalala bagendera ddala maaso n'okuba nti nno babeerayo bulungi nnyo okulaga obuwagizi baabwe nga basuubira nti oba oliawo ate kino ekijja kubeerako effect yonna yonna gye kijja kuba nti nno ekola kansuubire mukitegedde bulungi nnyo okusinziira ku nnyinnyonnyola ya Honorable Ssemujju Nganda agamba nti ekibuzaabuza abakulu bano ba MPs aba NRM abagoberera obugeberezi mwami Museveni byagamba awamu n'ebiragiro bye kwe kuba nti General Muhoozi Kainerugaba ye wa family era waliwo obusobozi okusinga kubali eri ababiri abasookawo ba number 2 mwami Museveni be yali nga abuzaabuliza kuba na Uganda era gye buvuddeko emabega kaawo nga tugenza ate ku Alhaji Nadduli jukira nti nno ono y'omu kwaba abaazirwanako era ali saidi z'eruweero yali yasobola okuba nti nagenda mu nsiko ne mwami Museveni mu lutalo olw'okugyako Dr. Milton Obote era n'asobola okuba nti nno bawangula bulungi nnyo kaakati nno naye yabuuzibwako yali ku mukutu gwa CBS FM nga ripoota owa CBS yagezaako okulaba nti nno amubuuza ku ki ekigenda maaso mu kibiina kyabwe ekya NRM era ng'amubuuza endowooza ye ku kya Patriotic League of Uganda ekisinde ekyali kyakoba nti nno kyakatondebwawo era nga kyakanjulwa eri Bannayuganda okusinziira ku Alhaji Nadduli ekisookera ddala yavaayo n'ategeeza nti bino byonna byonna bye balimu byakuwuddiisa Bannayuganda wabula era mu kiseera kye kimu yagenda maaso n'agamba President Museveni era n'amulabula nti yeegendereze nnyo ekibiina kye ekya National Resistance Movement kigenda tandika okusensebuka era kiyinza n'okuggwawo nga ekibiina ekya UPC we kyali nga baakamaliriza okugyako Dr. Milton Obote okusinziira ku Alhaji Nadduli agamba nti ajjukira bulungi nnyo oluvannyuma okuba nti nno gavumenti ya UPC yali esobodde okuba nti nno ewambibwa ababaka aba UPC baali tabamanyi kyakkola era okukakkana nga batandise okusala eddiiro ne badda mu National Resistance Movement ekyo nno kyaviirako ekibiina kyabwe okunafuwa era okukakkana nga kisaanyiziddwawo saawa zino weekiri wabula tekyali ky'amaanyi nga wekyali Alhaji Nadduli yagenda maaso n'agamba nti bino ababaka aba NRM bye bagenda maaso okukola nga bali mu kusala eddiiro okuva mu NRM we balaga obuwagizi bwabwe eri awa General Muhoozi Kainerugaba kigenda leetawo enkaayana era kigenda leetawo obunafu mu kibiina kino
echa National Resistance Movement. Era nga sawa zino kukupegeza bulungi nyo gwali ku Point Media UG nti ensonga eyo yennyini nyini gye tuliko. Ababaka aba NRM batandise okubuza abuzibwa wa ewatuufu webalina okudda. Abo bonna bonna abaagala okukuuma ebifo batandise okusala eddiiro okugula okumba kutadde eno ate okugula okulala bakulesa eno mu gavumenti ya NRM. Omonno mwe muli n'abamu ku bakulu aba Parliament okuli ne Speaker, Deputy Speaker omukulu Thomas Tahebwa juzi kwa mulabanga ali mukwogerako eriba abo bonna bonna abawagira MK Movement era ne yeewuunya n'okwewuunya abo abavaayo saawa zino abagamba nti bali mu gavumenti ya NRM naye ng'ate mu kaseera ke kamu bagamba nti tebawagira Gen. Muhoozi naye ate bawagira nnyo Gen. Museveni mu buli ngeri yonna yonna. Ensonga nno bwezi zitambula naye nga ekituleese wano olunaku olwaleero kwe kuba nti akakiiko aka Central Executive Committee SEC olunaku olw'ejjo kaayitiddwa ne katuula era ne basalawo okulaba nti bayimiriza operations zonna zonna activities zonna zonna aba NRM aba PLU zibabadde bagenda maaso n'okulaba nti nno bategeka. Wabula ekibuzo kyenkulekera ggwe munnayuganda ali eyo olowooza butya we bigenda okuba nti nate byongera okusaba okulukuka kubanga bantu bangi nnyo abaagala okusigaza obuyinza abaagala okujja mu buyinza byonna byonna biri awo tetumanyi wali tugenda kuba nti nate biggwera. Ngenda kuba nkwerekereza nkwebaza nnyo gwa kyekumidde ku Point Media UG naye nga ebyajjajja tova ku main webiri bulungi nnyo Patriotic League of Uganda webali bulungi nnyo Mwami Museveni tavaayo kwogera newankubadde gye buvuddeko Richard Todong Secretary General w'ekibiina kino ekya NRM yavaayo n'ategeeza nti tewali muntu yenna alina gwe bagenda kuwa buyinza lwa nsonga Mwami Museveni ku ballot paper akyaliko bulungi nnyo. Wabula ebyo ebigambo tebyava mu kamwa ka Mwami Museveni lwa nsonga nti saawa yonna asobola okukyusa okusalawo okwe era ensonga ne zigenda mu ngeri endala. Genda kuba nkumaano kwebaza nnyo gwe nawe n'akyekumidde ku mukutu nga tulindire tulabe butya ebigenda okuba nti nno byongera okuvaayo era nkusuubiza tujja kuba twongera okuwa updates mu buli ngeri yonna yonna. Njaga kujjukiza ako Haji Haruno omusomi w'edduwa mukoneko ku nnamba ezo MTN Airtel zombi ziri ku WhatsApp ate era zowano zikubako ku ssimu n'osobola okuba nti nno omufuna bulungi nnyo. Naawe wenna wenna ali eyo ng'olina ekirango kyo olina obubaka bwo bw'oyagala tukuyisizeewo wano ku mukutu ogwa Point Media UG tukoneko ku nnamba eri ku screen yo ku mukono gwo ogwa kkono eri 0701701019 tusobole okubanga tukwatagana bulungi nnyo mu buli ngeri yonna. Mubeere bulungi era mweraba.